bano batendekeddwa okumala ebbanga lya mwezi mulamba ku ngeri y'okulongoosa entambula ku nguudo. Basuubirwa okuleetawo enjawulo mu mirimu gy'ekitongole kino. Bano bonna bajjibwa mu poliisi y'amasekkati ga Kampala. Basuubirwa okutandikirawo okussa ebisomeddwa mu nkola. Omusomo guno gumazeewo obukadde bwa siringi 65 eza Uganda. Gusuubirwa okwongerawo obukugu mu basirikale okusingira ddala abakyali abato, okusingira ddala omugotteko gw'ebidduka. Kasima ayogera nti abasirikale bangi tebalina bukugu bumala ku mirimu gyabwe, ekiviirako okutaataganya entambula mu kibuga. Muno mubaddemu abakulu mu poliisi abawerera ddala 3 ssaako n'abapya 2.